Emkuma yetu ajiroze. Emkuma yetu ajiroze. Luli tuwajia tusunde mugadi na hile leo tuwalesa umurogo. Lama singu wachikoze kesho. Wacha faya widea. Achava anjo umurogo. Anytime, anytime. Achava anjo umurogo. Kiri ama anja. Chawe denda. Sasa ukula wasewa. Kanomuni mukawe uo just kama uo nisa iso ukula taja. Eno esi jesi ya makumamu. Uwanya rana avi. Haa. Amanyiru soga. Harika joni bulaka. Alright, mbabuza kumwe na abatulaba kukafto music, obviously jage manyagange, akaungeza akuluna kuralero, tusinzide mochibu gambale, iranga wetugendo kubanga tuba tusa kubiona, ebigendo kubiranga bitambulira mochivu, ichategeke duanga tugula omwaka 2020, achibayise ebinu liembale. Ebinu liembale dino, aliveramo ebintu binji nyo, ebinyuma, okuva ku entertainment, okuva abayimbi abenja ulo, okuva mochibuga Kampala, abalipize Representing Uganda world over, then sakona aba abayimbi abali presenting ze mbala as well, tenga na bachikuba ku level ya NCO na somo mbere yo wetu tubiranga twete setese mu vibe ya kabi enyo okulaba nge ekintu kino tukikwasaganya so convoy ayo welinyo eli machinze bulungi nyo mulimu emmotoka eza kabi eze bay ezitise team yonayo negenda okubiranga ekola ku bino lyembale dinelivirao bulio tuwea tandika omwaka somo mbele yo mkonvo yeno mulimu mamotoka agaba agatiseba DJs tuinamu mamotoka zilimu abayimbi abenja ulo abagendo kuwela kusho eno then tuinako nelidika kemi zindalo genda elanga chigenda maso mchibuga ambale so kwa ukana ne shows mweze msinga ze mulaba Kampala nebitundu ebiranye wo nti zo it's a matter of kulanga bulanzi drive janga njerere nga bidongo byebyogera then nakulaba posters na banners nga zimalayo paka olunakula show omuyimbi wetumulabirako mu kivulu ekyo so eno kyawukana muko mumbeera nti abayimbi bana abasinga babesinga mu Kampala so wobo balanze mu kyalo ekyesudde Kampala nga mbale kiba kikwetaagisa obaleete obudde obwa once before the show abantu bongere okutegeera nti abantu bano kitufu mu kibuga mwe bali basobodde okwera nga batuuka so mu mbeera eyo babeerenga abantu betanira sheyo okubeera nga bajja banyumirwe abayimbi baabwe abanjawulo so w'ekitoo ekibeera mu bibuga ebyesudde Kampala abayimbi babeerako ku drive so n'olunaku olwaleero enteekateeka w'ekyo weetambudde nyina ekibuuzo wano wennyini nti lwaki ebiseera ebisinga ate ffe be tujja ebweru wa Uganda we tuba tuusa mu Uganda tubalaba ku press conference yokka then ne tubalinda mu show nakyo kinneewuunyisa but anyways wano wo ffe tuli bafirika atera mu mbeera y'emu tubeera tulina ovaluinga ssente zaffe tuleetera omuyimbi embalala muteeke ku drive tumulabe konti waali tuleetera omuyimbi eggulu muteeke ku drive tumulabe konti waali ffe tusasula akasente kaffe tubeere nga tujja tupatinge n'omuyimbi waffe mu mbeera eyakabi ennyo naye nga woolaba convoy eno nga bwe nagambye kuliko Shiba Karungi mu super custom yakabi agezaako okubeera nga wevingira abantu b'embaale then tutunulya ffeffe busi wali nnyo abayimbi abalala abato New York Style Ashamike nabo bwe bali barepresentinze bulungi nnyo Dr. Jose Chameleon teyasobodde okubeera nga abeera ku convoy eno olw'ensonga nti ye yatuseemu leeti muko era n'abeera nga ali mukuwumula muko mu mbeera nga weetambula naye nga y'obulamu bulungi nnyo mu kibuga Mbale bino byemu ku buvuga era still byenjagala okubeera nga neeba zaabo nabekikwatako abateekateeka embeera y'ekibuga kino okulanga kifaana w'ekiti cause ekibuga kyo kyenyinza okuba nga kugamba kiri smart ekibuga kiyonjo n'okusinga Kampala nti tolaba abantu we basudde sudde kasasiro then walaba abantu baamu bali lovely bali welcoming kwegamba baagala baagalana n'abantu bannaabwe so ekibuga Mbale big ups mwe bali kwera mu kikwasaganya mu mbeera eyakabye ennyo bwe mutyo ate era ne mulaga ne vibe nazuwe ne muwelcoming bulungi nnyo abayimbi bamwe ne mubalaga love even before the show ate ngera ne show yatuse ne mbeera nga mwaki kubiye to the fullest. So kubayimbi nga benze mbagamba line up wetu weze tambla egendo kubiranga ichukuba mosho yebinu liembale
So mumbere yo tutunulide banambala okubera nga nabo basanyukira wamu n'abayimbi baabwe. So music takoma, music atambula all places, bona wono jamusangawo abantu bongera okubera nga bavibinga wamu n'endongo nga webitambula. Nange nakwawa kuba heriye wange tebisange kanno sikola chi namchara munange lewa tulimenja ulotemole muramu sacha wawe tensonga kutokola lutalo wala ina mwana wabandi wesegede awa kulebo Thank you so much, Mbale. I love you. What? Sure. What? Echichi? Muli serious? Are you sure? Mbade mainte muna terunatuka. What do you say? Miegwe chama. Muli muwala gwano nya ya ya ya. Kakukumenge chama. Baby, baby, you're way too much, yeah.
Wali yeyo mtu nga inayo mtu wa wechama. Na yenga mwa gana kufa kumutima. Sibuli ya mtu. Sibuli goteka kisocial media to go sibo kwa mwa. Alright. Keep that in mind. Alright. Ate sibuli ya kuwa santi ya baku wa gana nyo. It's different. Love is different. And this sort. Munkoye. Munkoye. Eh, madengamba. Eh, susse. All right. I was saying this song is beautiful. It's about real love. It's about deep love. And it's about, in 2010, kuna mlemba wa social media, real love is rare. But if you have real love, this song is for you. You don't have to, you don't have to even enter, you don't even have to put it on social media as long as you know you got it. Okay? Mabinga sina gena ku stage. Walo shibaholic. Afunde abadde mwagizi wange miaka ejiwera na akakitegeera. Rest in peace Stella. Mukama akusasire bulungi. Ah icho chogera ngo wosi afunde nti abantu bafanga. Olide. Rest in peace. I enjoyed you enjoying my music. And thank you. I'm a toxic on my somebody. Oh, my God, you're coming.
Baby girl, them audience. Okay, 219. Rajimazeko, see what she did. Mukama Yebali, Happy New Year. 220. I'm so glad I'm here. I'm so glad you're here. You know, life is so short, so we should be thankful each and every day we wake up. So, hey, 219, we enjoyed some vibes, but we enjoyed this one. So, njagala nange modagemo mwade mulumani. Dum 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 dum. From January to December, thank you so much. Akume to 10. Till next time, I love you, Mbale. Thank you for loving Shiba. Bless. Thank you. Thank you so much. I want to make here. Katiko imba kabilio zenyebe melody. Yeah. We go. Ogela kuba pola pola. Ngena baguni. Owaye namulabe amba de sati namulabe. Nakulabe webale kwambala sati nunjo liwakari chakarinyo. Ajoze Chameleon na agade costume zota atobani ya kwambaza. Chameleon ye aina enyambala ye tegeze wa kumuntumulala. Ye kwigamba
toina nyambala joja mugezako wantu walala ye nyambala ye ajifusinga nefuka ya chameleon. So kudos to you my brother, we bali kubiranga nawo chikwasaganya side eyo mumbera eyo ngawe yatambude nenga ugo muziki yasumulude disco ku disco na asala nagenda ko ne muyuma nabye kwatiramu asombale chameleon yamuchankalanyiza to the fullest side au Obris Lugia Kemanyagange nyongero kutegeza anti Carlton Music bivul interviews byonne bitambula mawulire olina kubeera ng'obijja kweno platform subscribe liking a sharing anaite weerabira kunyiga kadde akubeere nga toyina kikuyitako mu budde obutuufu.